Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero tugenda tutunuulira eddagala lino, eddagala eryambulula wamu n'eryemikisa, naddala ggwe atawanyizibwa ebizibu eby'enjawulo ng'emirimu gyo tegitambula bulungi, ky'okwatako kifa. Kyandibadde kikulu nnyo okubeera nga weeyambululako ebisiraani, olutwe, obutaagalibwa, obutaweebwa, obutaganja mu banno nga tebakwagala. Beera ng'onaba ku ddagala lino, ligenda kuba likuggyako ebyo eby'enjawulo. Tutandike n'eryo ery'okweyambulula, oluvannyuma tujja kulaba ery'emikisa. Vidiyo egenda kubeera y'emu. Tutandike n'akambula. Kano kayitibwa akambula nga bw'okalaba. Beera ng'ofuna akambula. Akambula kano oteekeddwa okubeera nga buno obuggyako, buno obulaba, beera ng'obuggyako, beera ng'okateeka mu bbaafu. Kayitibwa akambula. Ofune akazunzanjuki. Kano kayitibwa akazunzanjuki nga bw'okalaba, nako kakulu nnyo. N'ekikonge mufune mulungi nnyo okumuteeka mu ddagala eryo ery'okweyambululako. Ofune ennongo. Ennongo y'eno, nayo nnungi nnyo, beera ng'ogifuna. Ofune muleke. Muleke y'ono, tugenda kufunako obukoola bubiri, obukoola bwa muleke. Tugenda kufunako obukoola bubiri bwe buti. Guno guyitibwa omulamula oba tuluyita oluwanyi. Funako ebikoola bibiri, nabyo bigatte ku ddagala eryo. Ofune olukandwa. Olukandwa, n'olukandwa luno lulungi nnyo okuluteeka mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Ofune bukumbu. Ku bukumbu funako bikoola, bino bikoola bya bukumbu, ne bukumbu naye mulungi nnyo okumuteeka mu ddagala ery'okweyambulula. Ofune olugobango. Luno luyitibwa olugobango, n'olugobango nalwo lulungi nnyo, luteeke mu ddagala eryo ery'okweyambulula, luyitibwa olugobango. Kano kayitibwa akeeyeeyo, nawo kateekemu mu ddagala eryo ery'okweyambulula. Ofune n'omunnyu nga bw'ogulaba. Omunnyu tuteekamu mutono. Ofune n'amazzi ga mukoka. Kati eddagala lino nga bwe ndikugambye, nkusaba oliteeke mu bbaafu lyonna bulungi, oteekemu amazzi ag'ekidomola. Teekamu amazzi amatonotono ag'ekidomola mu bbaafu, okwate n'amazzi ga mukoka gano ogayiweemu. Osobola okuyiwamu ekikopo kimu oba ebikopo bibiri, kisinziira g'olina. Ofune n'omunnyu guno oteekemu katonotono, yoolako otunnyu tutono. Osobola okukola nga bw'olaba n'oyiwako mu mazzi ago g'otadde mu bbaafu. Bw'omala teekamu eddagala lino, beera ng'oliyenga, liyenge, liyengere ddala. Bw'omala oddiyenga, funa wodda ebweru, beera ng'onaaba eddagala lyaffe ery'okweyambulula. Oteekeddwa ddinaaba ssaawa nga 2, 4 okudda waggulu mu budde obw'ekiro. Kati bw'oba olinaaba, beera nga weegobako by'oyagala okwegobako. Osobola okwogera kye tuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti gano mazzi ga mukoka, gankokoleko ebisiraani, gankokoleko olutwe, gankokoleko obutaagalibwa, gankokoleko obutaweebwa, gankokoleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe nti kano kambula, kanyambululeko ebisiraani, kanyambululeko olutwe, kanyambululeko obutaagalibwa, kanyambululeko obutaweebwa, kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Ogambe nti luno lukandwa, lunkanduleko ebisiraani, lunkanduleko olutwe, lunkanduleko obutaagalibwa, lunkanduleko obutaweebwa, lunkanduleko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Era nako osobola okwogerako ng'onaaba. Osobola okugamba nti kano keeyeeyo, kanjereko ebisiraani, kanjereko olutwe, kanjereko obutaagalibwa, kanjereko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Era osobola okugamba nti luno lugobango, lungobeko olutwe, lungobeko ebisiraani, lungobeko obutaagalibwa, lungobeko obutaweebwa, lungobeko ebyo byonna ebitali birungi. Kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava. Bw'otyo beera ng'oyogera nga bw'onaaba ku ddagala eryo, kijja kuba kirungi nnyo. Beera nga weegobako ebyo ebikumazeeko emirembe, bikusumbuwa. Bw'onaanaaba ku ddagala lino, ekyamazima ensonga zo zijja kuba zikyuka bulungi nnyo, ebintu byo bijja kutandika okutambula obulungi. Beera nga weeyambululako ebikumazeeko ebyo emirembe. Kati eddagala lyaffe lino oba omaze oddinaaba, beera ng'odda mu nnyumba yo, naye lindako okwambala engoye lisooke likalire ku mubiri, n'oluvannyuma osobola okwebaka. Kati katutunuulire eryo eritangaaza emikisa gyo. Bw'omala okunaaba eddagala ery'okweyambulula n'oluvannyuma obeera oteekeddwa ate okunaaba ku ddagala lino eritangaaza emikisa gyo. Era tusooke tulitunuulire tulirabe. Nfuna ebbaafu, ebbaafu gye wanaabiddemu ekiro ate si gy'olina okunaabiramu lino ery'emikisa, nedda, funa ebbaafu endala. Kale tutandike tulabe eddagala, tutandike ne nammuli, ono ayitibwa nammuli. Kannammuli kano kalungi nnyo okukanaabira mu kyogo ekyo ekitangaaza emikisa gyo, liyitibwa nammuli nga bw'oliraba. Guno guyitibwa omuzzaŋŋanda. Omuzzaŋŋanda ddagala ddungi nnyo olinaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Tufune olumanyo, n'olumanyo beera ng'olunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa osobole okumanya ebyo eby'enjawulo, osobole okumanya abalabe bo abakusumbuwa, abakutambulirako. Ofune olweza, n'olweza luluno n'olulungi nnyo okulunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune ne kayaayaana omunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ne namirembe ono, ne namirembe naye mulungi nnyo, munaabire mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune akasekera, funa akasekera nako kalungi nnyo, akasekera ako katalina maggwa k'oba ofuna. Ofune ne nabbugira, ono ayitibwa nabbugira, ne nabbugira naye mulungi nnyo, mukulu nnyo okumunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune embutamu, funa embutamu nayo nnungi nnyo okuginaabira mu ddagala eryo ery'emikisa eyitibwa embutamu, nayo nnungi nnyo, beera ng'ogifuna. Ofune mavi ga mukulu, ne mavi ga mukulu naye mulungi nnyo, oteekeddwa omunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune mukasa, ne kamukasa kano kalungi nnyo, nako oteekeddwa okukanaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune omukaabira, omukaabira guno nagwo mukulu nnyo ogunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ofune ebbombo, ofune ebbombo tukayita akajjula, ofune ebbombo lino nalyo kkulu nnyo kulinaabira mu ddagala eryo ery'emikisa. Ku bbombo buno bubeera bulanda obuggyako, kuno nabuggyeeko dda. Ofune kafugankande, kano kayitibwa akafugankande, n'akafugankande kalungi nnyo okukanaabira mu ddagala eryo eritangaaza emikisa gyo. Ofune kamuweebwa, funa ne kamuweebwa oba tukayite kannammuli ak'okuttale, nako kalungi nnyo, kayitibwa kamuweebwa, nako kafune. Ofune lulimi lumu, ne lulimi lumu ono mulungi nnyo omunaabira mu ddagala eryo ery'emikisa, naddala mmwe abafumbo kikulu nnyo mu ddagala eryo oba ogenda okunaaba ery'emikisa, gatta mu lulimi lumu, mubeere nga mwogera olulimi lumu n'omwami wo, oba mubeere nga mwogera olulimi lumu ne mukyala wo. Lulimi lumu ono naye muteekemu. Eddagala lino nno lya mukyala yagenda oddinaaba. Eddagala lino bw'omala okulitegeka bulungi, nkusaba ofune ebbaafu liteekemu nga bwe nkugambye, oteekemu amazzi ag'ekidomola agasaanidde, beera nga lyonna oliteekamu liyengere wamu. Bw'omala oddiyenga, funawo dda oba ogenda oddinaabira. Bw'oba onaaba osobola okubeera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza, osobola okwogera, osobola okugamba nti kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala bboosi wange abeere nga nsekera, njagala omwami wange abeere nga nsekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera. Eno mbutamu, njagala embutamyeko ebirungi bye neetaaga, embutamyeko emikisa, embutamyeko ebirungi bye neetaaga. Ogambe nti okuweebwa, okuganja, okwagalwa bijje nga binjaayaanira. Ogambe nti ono namirembe, njagala mbeere n'emirembe ku mulimu gwange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange, mu maka gaffe, njagala mbeere n'emirembe n'omwami wange wamu n'abaana bange. Namirembe naye mulungi nnyo. Osobola okugamba nti kano kajjula, kanjijulire ebirungi bye neetaaga, kanjijulire omwami omulungi gwe neetaaga, kanjijulire omulimu omulungi gwe neetaaga, ke bayita akajjula, lye bayita ebbombo. Kano kayitibwa akafugankande. Njagala omwami wange mbeere nga mwefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Njagala omulimu gwange guno mbeere nga ngwefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Kitegedde? Njagala amaka gange gano mbeere nga ngeefuga ng'akafugankande bwe keefuga ensiko. Njagala omwami wange abeere nga nkaabira, njagala omwami wange abeere nga nkaabira. Osobola okugamba nti luno lweza lunjaliza ebirungi bye neetaaga. Ogambe nti ono mukasa, njagala nsakire ebirungi bye neetaaga, nsakire omulimu. ansakire emikwano emirungi. Ono Mukasa, njagala ansakire emikwano emirungi, ansakire omwami omulungi, ansakire omulimu omulungi. Bw'otyo beera ng'oyogera ku eryo. Bw'omala odyeyira, bw'omala oddinaaba, lireke likalire ku mubiri gwo. N'olusiiti nalwo lukulu nnyo, lwe luno lulungi nnyo, osaanidde oluteeke mu kyogo ekyo eky'emikisa. Teekamu n'olusiiti lwe luno, mbadde ndwerabidde oddubalaga. Eddagala lino lijja kukuyamba nnyo nnyo singa onaaba olinaabyeko, naddala gw'oyagala okutangaaza emikisa gyo, beera ng'onaaba ku ddagala lino, ddungi nnyo. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.